Kudwayo lya Kakumiro Health Center 4 abasibe banao kuli Geoffrey Tumwebaze, Alex Angana, Wile Chiwanuka ne Vincent Selugo kitubasanze nga bajjanjabibwa obulanga biwundu ku mibiri kwenenya okupabula kakatono okubagwa ku magumba balaga ekifaananyi nti ddala gye bali mu kkomera wayitibwa Mbuze Koga. Bano bamu ku basibe bagambibwa okuba nti abasirikale mu kkomera ly'ekyabisenge Kakumiro oba batulugunya omuli okubakubasaako n'okubasuza nga tebalina ke balidde. Ku Sunday ya wiiki twakukuba mabega twakulaga omuvubuka Lozi Yaswaswa nga avunze ebigere era nga naye mu kkomera lye limu eryakyabisenge agamba gye yatuukira ku kyokya ng'ono yalumiriza abasirikale okumukubanga emiggo nga bakuba eky'okutale. Omuvubuka ono era yalumiriza nti abasirikale n'olumba banyina okusena obuugi obukyatokota naye abayi okumagulu ng'ebimu ku bubonerezo era nti waliwo banne abaalugulamu obulamu. Bwe twatuukira omwogezi w'amakomera Frank Baine ku nsonga y'okutulugunya basibe yategeeza nga Waswa bwe yali atoloka ekyamuviirako obuzibu era nga n'olwaleero bwe tumutuukiridde ayongedde okukigumiza nti Waswa okutoloka kye kyamuviirako akabasa. Ate bamukutte n'atandika okulwana era bw'olwana bakulaga amaanyi wa wigali era bamugonza ne bamuzaayo mu kkomera ebyembi amagulu ne gazimba ekyo ekizibu kyaleetwa kye ono eyadduka. Abatuuza bali okumpi n'ekkomera lino tubatuukidde okwongera okumanya bwe baliko kye bayinza okuba nga bamanye ku bigambibwa okuba nti abasibe mu kkomera lino batulugunyizibwa era nga bagambye nti oluusi bamanyi okuwulira emiranga mu kiro. Baali beewalula bwewaluzi nga tetusobola tambula ne bagamba afaane tufa tufa. Naye ekiro ssaawa nga 5:00 owulira abasibe nga bakuba enduulu. Kuva ssaawa emu kutuuka ssaawa 3 ziba ssaawa zakukoleramu ng'okuyimba okusaba amadoboozi gabeera waggulu naye ziweera 3 nga tujjako amataala abasibe ne beebaka. Ate n'ekirala kino ekintu oba kibaddewo lwaki bakuumya ono Aloysius asooka atoloke akubibwe balyoke bagambe nti akuva ddabo bawulira amaloboozi bagawulidde kati. Ku nsonga y'abasibe abana bali mu kujjanjabirwa omwogezi w'amakomera Frank Baine ategeezezza nti bano baliko obulwadde bwabwe obubaluma wabula ng'ekyabaleeta mu ddwaliro si kubatulugunya okuva eri abasirikale. Bano abalala bendabye mu bifaananyi bya social media nti nabo batulugunyizibwa omu bamuyita Katiikara mulwadde w'obulwadde obwa siriimu. Ekizibu kye nti ebiseera bino bye baamukwatiramu kumuyisa mu kkooti nakyo kugenda kutuuka mu kkomera yali tamira ddagala kati yagenda okudda ku ddagala ng'amaanyi gakendedde ddala era ne bw'okiraba ekifaananyi kiri ekifaananyi si kyakukubibwa kya bulwadde bwolubwe bwaludde nabwo ekiseera ekiwera. Ono omulala ayina ekiwundu ku kakongovu naye ekiwundu si nti buli kiwundu ekinajja ku mubiri gwange kitegeeza bakukubye kubanga nange ebiwundu 4 naye tekitegeeza nti enkovu zenina bankuba